Omuganda alina enjogera egamba nti ekuba omunaku tekya. Bannange, ekuba Zuula, ekuba Ajati Zuula yo ekyamazima erabika si yakukya, kubanga buli olukya ebintu byongera kubeera nga byononeka. Obutambi nina bungi nnyo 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 bwengenda okubeera nga nkulaga ku ssaawa eno yennyini nnyini. Wabula kyoba okola, nkusaba olikinga evidiyo eno, naawe atanaba kusubscribinga nkusaba osubscribinge. Ewa Ajati Zuula byatabuse dda. Kankulaga akatambi n'oluvannyuma tweyongere maaso. Bantegeezezza nti waliwo omukulu omu gwe babadde bakolanagana naye eyafollowinga okutambuza fayiro ya Haaji bamutwale mu kkooti mangu bamusibe, nga state yali agaanye olw'okuba talabawo bujulizi. Omukyalo oyo naye records ze nzifunye, era bw'oba kwoli bakuwa emessage eno ne kkooti gy'okoleramu Empigi ngitegedde. Nkiddamu, registrar gwe baakozesa, we want to get the extracts eza records ze ez'essimu ne bawali ocommunicatinga nabo. Mukwate omwami ono ne ssente ze baakuwa. Mpulidde nti obadde osaba bulamuzi, naye munnange ndowooza obulamuzi obusiibudde. Waliwo omwami eyakozesa n'okwata essimu n'ozikubira ewa DPP basanctioninga efayo ya Haaji bamutwale, naye ekyo si kyaleero. Buli omu abadde akozesebwa okukola ebintu bino, buli records zonna kati zafunise n'abajjanga ogasulamu, era abatuuze ku kitundu abamu bewaddeyo okurecordinga witness statements ku nsonga eyo. Haaji abamuwaako obujulizi obwa good conduct bayitirivu. Yes, butereevu, ensonga za Ajati Zuula ne Aji Ali zikyakutte wansi ne waggulu. Kakati okusinziira kwako akatambi kwe muva okulabika nga mulaba batimu Ajati, kino kibalekawa? Kibalekawa? Wiiki ewedde yonna yonna mbadde mutambuza eŋŋambo nti omusango guno gwayingiddemu ssente, era nga mugamba nti ezimu ku nnyumba za Haaji zaatundibwa, ssente ezaavaamu ne bazikwata babeere nga baziteeka mu musango guno, kwegamba mu ngeri ey'okugulirira omusango guno. Bwe batyo babadde bagezaako okubeera nga babitambuza nti tiimu Aji yassaamu ssente, neffe twongera obbakakasa nti Aji Allah we yali mu kumulwanirira. Mwe zino ensonga temuziraba nti si za bulijjo? Zino ensonga Aji Katonda we yali mu kumulwanirira entalo zino zonna zonna ze mulaba awangula, kubanga wiiki ewedde mumusibyeko ebintu by'okubeera nga Haaji alabika atandise oteeka ssente mu musango guno. Naye kati okusinziira ku bizuuse, ate side ya Ajati Zuula mbu yeri mu kussa ssente mu musango. Kankuzanyira akatambi akalala n'oluvannyuma tweyongere maaso. Mukyala yanteredde kuno 2 million, 2 million, era wenva wano ngenda ku poliisi. Naŋŋamba omukyala bamuyita na Namuwaya, Namuwaya ani? Margaret. Namuwaya, Namuwaya Regina, Regina zizino nga ŋŋamba njagala owagira omukazi, njagala obeere tiimu mukazi. 2 million zizino kuno, ŋŋenda ku poliisi. Lwaki nazo nesimu? Otuusiza. Nga njagala kubibalaga, ŋŋenda kumuwawaabira ne sente ziteeke ku poliisi. Era namuzzemu message, njagala ogisomera abantu, ngenda kuwa essimu ebisomera abantu. Ne mugamba, nyabo, sente zo zino oziraba, mugende munoonyemu omulamuzi asobole mugende munoonyemu looya, musasule looya, mube ne balooya abalungi. Ekyokubiri, munoonye ne akisi, munoonye ne panga. Akisi ne panga obuyagaza ki? Banti kati luli baleeta ki ehoyi, naye bagamba munoonye panga, mugulemu ne akisi, musobole okubeera n'obujulizi obumala nga buggumidde. Naye nze munanga muno nti after money nsupporting accordingly to what I see. Ate naki nalabye, nagenda okugenda mu weekend nga abantu bacelebratinga, bakuba eŋŋoma, bazina, amuvuddemu, avuddemu agi bannange, full figure nga muzina. Muzinira ki? Nabananga. Abantu balina ennaku ate banange okutegeera si kwabona, naye mwekake. Kino nkibagamba bulijjo, mugezeeko mwekake. Omuntu okutegeera naye kwakuganye, gezaako, try, weekake otegeere nti sobola kuva mu Yes, awo nno wennyini nnyini Full Figure kansubire mumwewuliriddeko mu bigambo by'agamba waliwo omukyala eyamunoonyezza ku ludda olwa Hajati ng'ayagala amuwe millions meka, 2 million, nti ensonga zino aziveemu, mbw asale eddiiro ave ku side eya Haji Ali adde ku side eya Hajati Zuula. Banange, kino team Hajati kibalekawa? Wiiki ewedde nga mubadde mususse okutambuza omugambo ogw'obulimba mbwe simanya waliwo ennyumba ya Haji eyatundibwa basobole okubeera nga bateeka ssente mu musango guno. Wiiki ewedde waliwo bibadde bitambuzibwa, bibadde bingi, ndowooza muzze mubiraba kuba obutambi nzize nga mbubaleetera ng'abantu bagamba ennyumba yatundibwa, simanyi ebaamala okutunda ennyumba, kakati omusango bagala gubeera nga bagussaamu ssente, era Haji simanyi era agenda kufuluma naye nga bataddeyo ssente, kwegamba nga batambuza propaganda. Naye kakati bitandise okubeera nga bikyuka nti essaawa eno kyandiba nga team Hajati ate mbu be bali mu kuteekamu ssente. Omukyala Full Figure ndowooza omwewuliriddeko ng'agamba nti baamuyise nga bamuwa 2 miliyoni asale eddiiro ave ewa Haji Ali adde ku team eya Hajati Zuula. Wabula bino nno omukyala yabigaanye. Ate weewuunyanga nnyo Full Figure ng'aganye ssente. Full Figure omwewuunyanga nnyo ng'aganye ssente, kitegeeza mukazi wattu ayimiridde ku mazima, mukazi wattu ali kwalaali. Naye katulinde tulabe wa ate gye binaggwera. Naye nga ko akaliro Hajati Zuula essaawa eno yandiba nga akawulira, kubanga pressure gye mumutaddeko ennyingi. Nze ndowooza singa asobola okukyusa nazza olutambi emabega, yandikyusiza ebintu bingi nnyo, ne kino ekintu ky'okubeera nga awaabira Haaji yandibadde nga akijja mu bwongo bwe, kubanga olabira ddala nga buli wamu bamukuba mawulire, bamukuba, buli omu akuba ye, buli omu omusango agusalira ye. Era ddala Haaji bw'aba nga teyakwata mwana, ekyaddala Haaji Allah yali mu kumulwanirira. Audio abaasooka okuziwulira yabagamba, "Mbikwasizza Allah, yamanyi, yamanyi ekiddako." Bw'aba kino ng'akimanyiiko, ajja nnoonya engeri gy'akola ki, gy'akiwunzikamu, gy'akinzijamu. Era bw'atyo bw'aba nga ddala teyakwata mwana nga bamuwaayiriza nga bwe tuganga bwe tuwulira, omusajja ddala Katonda amulwaniridde, kuba amazima geeyanika gokka na gokka. Ali mu kkomera, talina kya kale abimanyi, naye abali mumulwanirira bali bweru, abamu tabamanyi na kubamanya. Okitegeera? Kati Allah ali mu kumulwanirira. Teberezaamu singa ensonga zino zaali tezituuse mu media, singa Haji ali luddawa? Singa Haji singa kaggwamu dda. Naye nga nyongera okujjukiza, tobadde kujjika media, era nga gwe wenna wenna atanaba kulabika nga osubscribinga, genda maaso osubscribinge, olikinge, ocommentinge, ate era osharinge. Toyera kuturninga on notification bell yo butereevu, ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkutereddeyo vidiyo empya. Nakugamba osanga kalango wonna wonna tokaskipinga, kubanga engeri gyonza okulabika nga ate munnange osupportingamu emirimu gyange gino. Kwatawo mu kigalo butere vidiyo ino, ojja kubeera nga ogimperedde like. Mwabatobera ebweru w'eggwanga kusana mmwe abatulabira waka mu ggwanga Uganda, nyongera okubebaza timwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Omukama abampeera ekyo kyenyininyini kyemusingira ddala ddala okwagala. Kyoba okola kiri kimu, wekumire ku mukutu guno ogwa Jika Media, likinga, subscribinga, commenting endowooza yo mu comment section. Obanga olina ekintu kyonna kyoyagala okubeera nga otuwabulamu ng'omukutu, osobola okitutera wansi awo mu comment section. Hey, osobola nokukozesa comment section netukubaganyamuko ku birowoozo ekikyolowooza ku nsonga zino eza Hajati Zuula ne Haji Ali. Osobola otutera endowooza yo butereevu wansi awo mu comment section, ne tubeera nga ekintu nateera tukikwasaganya malidaadi sana. Gwekumire ku Jika Media oba oyagala okwekuumira mu kumanya, bw'oba oyagala okubeera nga amawulire ogafuna ate nga ogafunira Mu budde tujja beera nga byonna tubikutuusaako. Kale nzikirize mberekereze, akuume atakuumira mpeera, mweraba.